Abavubuka ba Democratic Party abeegattira mu ttabi lya Uganda Young Democrats bawakanyizza enteekateeka ya gavumenti ey'okutwalanga ettaka ly'abantu buli olukedde. Bano nga bakulembeddwamu omumyuka w'omukulembeze w'abavubuka mu DP Mbajjo Paul ne Wadimba Anthony wa High Command mu UID bakubisizza obupande obuliko ebifo mu kibuga Kampala bye basuubira gavumenti okutunda nga mu bino mulimu ekibira kya Rachtura, ekisawe ky'Nakivubo, paaka enkadde, City Square, ekizimbe kya CPS, ettaka lya CMI Emulago n'ery'ettendekero lya Mubs ssaako n'akatale k'Owino. Oluvannyuma basasamazza ebitundu by'ekibuga ebitali bimu bwe bagenze nga bakooloobya ennyimba ssaako n'okuwaga nga bwe batajja kukkiriza kibbattaka eky'enkukunala. Basimbye ebipande bino mu bifo okubadde paaka enkadde, akatale k'Owino n'ekisawe ky'Nakivubo, era Ssembajjwa akubiriza abantu bonna abakakalabiza egyabwe mu bifo bino obutakkiriza nteekateeka za gavumenti ze bagamba nti zaakoza Uganda emabega. Kubanga bw'otakikole essaawa yonna ne wano bagenda kujja bagobewo obeere nga tolina kyakkola. Epaako era kano akapande tugenda kasimba wano ko tax park wali waggulu tubalage nti ettaka lino eryawo tax park nyo terigenda kutundibwa. Abantu wenna ab'okupaaka yadi genda kujja wano kugezaako kugula ttaka lyammwe nzimbe. N'olw'ensonga eyo tuvuddeyo nagyo tubalaga nti eno Nakivubo tetundibwa kubanga abakolerako oba abeeyirizaako bangi. Bano okuvaayo ne beekalakaasa kiddiridde omubaka wa Brian Margaret Muhanga okutegeeza nga bwe yatunda embuzi ze n'ente okusobola okugulayo ettaka okuli kampuni ya UBC. Bano bagamba nti olunaku lw'enkya bakubukeereza nkokola okusimba obupande buno ku bifo okuli UBC, City Square, CPS wamu n'okutwala okwemulugunya kwabwe ku Paalamenti. Olunaku lw'enkya tugenda kutandikira we tukomye kubanga tulina ebifo bingi mwe tutannatuuka. Lwaki tuba tetunnatuukayo? Tetunnabatuuka ku Muguzi, tetunnabatuuka ku CMI, City Square. N'olw'ensonga eyo tugenda kukola kyonna kyonna ekisoboka okulaba nga amataka ago tugateekako, kyonna kyonna ekyetaagisa okulaba nga amataka ago tegabbibwa. Era zino embuzi ze mulaba wano ng'ekyo kyonna kye baleeta temukikkiriza. Tetumanyi oba ntemmeka ezigula ettaka mu Uganda. Basirika Sarah, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.